Azaala maama wo abeera jjajjaawo. Kujjaawo azaala maama wo kyava abeera jjajjaawo, mukyala we kyava abeera jjajjaawo. Akati mwami Mayanja azaala bano kojjange kuba wangabi. Mukyala wa bajjajjange. Naye ye wannyonyi nyange. Sanyuse okulaba n'abalala. Be muzze nabo omukyala olindoza wa lugave. Yazaala oba omukyala ono. Ono go bayita bigi. Sanyuse nnyo okulaba ku bigi mbadde mpulira muwulire. Si kya bulijjo okufuna ba promota abakyala. Naye ndowooza ono y'omu ku bo. Abalala bajja kubatubuulira naye nabo nsanyusa okubalaba. Nsanyuse okwaniriza bannabitone. Naddala nga akutte bendera kakati ye Jose Chameleon. Sooka nkwebaza. Emyaka gy'omaze mu kisaawe eky'okuyimba mingi.